olwatuuka ne wabaawo Wanfudu ne Wakayima nga bateekateeka mbaga zine manyanga bateekateeka mbiro zino ez'abannaffe bakiprotegeya abo bakiprotiki nga bafuumuuka bataddewo emidaali gya golodi aguwangula yatwala Wanfudu bw'awangula nga bawanfudu aba abakoledde erinnya ng'era bw'olaba Uganda bwekolera erinnya abakulu abo baagikolera erinnya bakiprotegeyi n'abalala ne Wakayima sayidi z'awa Wakayima nayo bo bakoledde erinnya munnange embiro nga bazisimbawo mu kudduka Wanfudu omumanyi baba atambula kasoobo adduka kasoobo kakati nga bateekawo mpaka Wakanyonyi yasala munnange nga bawakana nti mu mbiro nze ko Wanfudu nti nja kugezaako sijja kwenyooma naye nja kugezaako munnange nga bateekawo olulayini nga babagamba nti mutandika embiro basimbuka balaba anasooka okutuuka emitala Wakayima yafubutuka emisinde mingi nnyo naye olw'okugaya munne Wakayima yagaya munne n'agandika kati gwe Wanfudu tudduka mbiro nga naawe nziruka naawe Wanfudu nga badduka Wakayima ng'agaya munne era kye yakola ng'addira wali ekittuluze ng'agamba kanyimirireko awo ng'ayimirirako awo ng'agamba nti ate oyo Wanfudu anampitawa kundambula gye kunziruka gyadduka mu yadduka n'atambula na butambuzi nga Wakayima adda mu kittuluze awo munnange otulo nga bwe tutamanya alirira nnyina Wanfudu Wakayima nga n'okwebaka yeebaka nga yeebaka Wanfudu ye teyawummulamu musajja watu yeemanywa obunafu bwe n'aga nti engeri gye ndi munnange entambula kasoobo kantambule kanziruke najja n'ayisa Wakayima nga yeebase ali mu kittuluze yeebase Wakayima bwe yazuukuka n'ayongera okudduka era ng'asuubira nti Wanfudu ali mabega nnyo tasaalina nawasobola kumusanga yagenda okutuuka nga Wanfudu yamaze dda okutuuka nga n'okuwummula yawummudde dda munnange nga nkulabira akwata empola atuuka wala ate togayanga kyezinze nange awo we nalabira